ওইটা দেখো, এই তারা টিভি কইজা মাঠে টুটু সিনেমা মিসে ঢঙ্গ গাগে না বানুমিজা একটু চেবাইতা ওমাভু বুলিজো tubagamba nti omwavu mukole nnyo ssente. Buli bw'otakola ssente tolina gw'osobola kutegeerera, naye bw'obeera olina ssente olwo gw'otegeerera ekika. Naye bw'obeera mwavu mugende mu meeting, buli ky'onooteesa nga bagamba akawuuki atabula meeting, naye kawuuki otabula meeting, otabula meeting. Tugamba gwe tolina kuteesa, olina kusirika. Bw'okuteesako kubeera kutabula meeting, omugagga ne gw'akolola baga agenda olaba oba oli amazzi anywenyweko, mpuliza ng'omumiro gulabika gwekiise, nabaleeta amazzi ng'onywako. Naye mugendereza amazzi ago ate na ge babawa, ate abennyini agababaleetera nammwe abagagga ate tebabaagala. Katusimbule ne ssentongo, ontaddeko? Ontaddeko? Ntaddeko. Omwavu taba na magezi, aba na lugezigezi. Omwavu taba na magezi aba na lugezigezi. Kati yongera ku mwavu oyo, munnyonnyole, yongera keki? Omwavu omwavu ne mmoloke gamba bwavu, omwavu tateesa mu kika. Naye banange twagala ente, naleeta ki? Omwavu tateesa. Omwavu taba na lavu, omwavu ayasanku na kutema atema oba bikyaba nago omwavu abonyeebonye guzi kuno. Omwavu abonyeebonye guzi kuno. Kakati ekyokubiri tulina omusajja gwe tunoonya, bamwita Bumaali, oba mufu oba mulama, sawa na tumwetaaga. Ne bendi banfudde nze nsali kasa kyebaagalisa baagala alina. Tunoonya omusajja gwe banoonya Bumaali. Bumaali. Oba yekwese mu mpoko, oba mulama, kumwagala bukola. Naye Bumaali wali omulabyeko? Ate nali mulabyeko, era gwa mundaze, si wuuno, tomumpaddeeko. Tomumpaddeeko si wuuno. Yoyo Bumaali obadde ki? Lwaki osoma mawulire ng'ate ogawunzisi? Yono Bumaali gwe gamba. Ono gompadde baaba wange. Okakasa? Nkwami ndayira Katonda w'omuttaka kuba omugulu simanyi oba naamulaba. Babeera bwendifeera bagenda kunziika muta. W'omugulu ojja mulaba? Yamanyi n'ebizibu bye. Lwaki yeekwe yandibadde ne mugyamu amaaso? Gyandibadde nze okunjavuwaza. N'omugyamu amaaso? Abaana ne bavuga Prado. Abaana ne bavuga V8. Yego n'oba nakagaali akakima amazzi. N'oba ng'eyatembwa. N'oba n'eyatembwa n'oba ng'eyatta ekibe. N'obeera ku nsi n'ogamba Mukama Katonda lwaki mbutaabutana sente wazikolako ko. Nazikola bulungi kuba nani nsala ndi butamu owino. Ndi buta. Awo nakafumbe loodi katwe makinge wa tebe loodi kawepe bombo luweru nga babula bidduka naye kiki the capital the problem this made me mad the capital the problem eyanze olaba we nabeerange Kampala nga nepula radio capital bannange njagala mbabule bw'obeera omwavu washi olwala mu siriimu naye notwalala bwa olwala sukaali olwala siriimu olwala siriimu nenga ee bannange obwavu buluma obwavu buluma nobeera neweegomba ekibumba neweegomba engege ne maama ng'onoogamba ani munange oyina olukumi ndongere ssente maama alhamdulillah maama n'olwaza omwana n'olwaza omwana wo n'omutwala egombera oba nga ddidde omusango sentongo tumuwe njagala mbakambe ebigambo byange n'olwaza omwana naye mazima n'obangeyaza omusango wano weyagala ng'okyali mulamu ne bambirwala oba olwaza akaana bambi ogende mu ddwali ogende mulago kati sentongo omukazi yalagawa omukazi wange ekyatwakukana ne mukazi wange omusajja gwe bayita Bumaali guneri gentleman wabula nga tolimulungi kituufu
Obavu, we wanja kwa ni mchala wano. Atisoko simbe mwao. Okay, thank you so much. Simba mwao katoa.